Luchanga lubanga lwa mindi lelo hadagalasi asazewo nagwa mu mukwano ne mwana muwala Dina era akakodyo ka Dina kamaze ne katuukiriza nno bagamba akwate empola atuuka wala naye ne Dina esaawa eno amaze okuba nti atuuse awo wennyini waayagala olowooza Jozi lwini kuluna agenda kukola atya agenda kuzaako ki bw'aba abadde akyayombera William bw'aba abadde akyatebereza William naye ate ku ddagalasi gwamanyi obulungi nti mwami we ate yakamwanjula ddagalasi ategeezezza Dina nti munange obukodyo bwonna bw'obadde ng'otegana ng'enzijambulaba naye nga mu butuufu neegumya weegumya ng'omusajja kino nno kyo abasajja bangi batono abasobola okukibuuka nti enkula ya Dina si ye muwala gw'otunuulira mu butuufu n'omuviirako awo kakati katubuuze ddala oli ttiimu ki oli ttiimu Jozirini oba oli ttiimu Dina omusajja bamututte we twogerera bino nga Dina omusajja muli mutano olowooza kiki ekigenda okuddako bino byonna Jozirini agenda kubeera ng'akifuuwa kiza munda bino byonna era Jozirini bye bimuguddeko essaawa zino olowooza Jozirini agenda kuzaako ki bannange kuba abadde ayagala ddaaga abadde awulira nga ddaaga amufa yagenda n'agoba mu mukozi oli mwana muwalani omukozi waffe eyasooka ng'alowooza nti oba kiki naye ate kakati bino byonna agenda kubyejjusa nti ate yeereeterani yeereetera Dina omuliro n'ogulabika nga gukoledde kirayumakisi afuuse kirayumakisi episode ya 35 eri mu kuteekebwateekebwa era ng'essaawa yonna egenda kuba efulumizibwa wali ku Trust Films naye kambuuze ddala owagira Dina agende mukwano ne ddagalasi nkimanyi nti bangi kino babadde bakirindiridde era nga balindiridde olunaku ddagalasi lwalyevaamu n'agwa mu mukwano nani ne mwana muwala Dia ttiimu kadama ttiimu house manager mugamba omuti ey'omugongereyo omusajja tebamututte baba alabika nga watuuse ye balabika nga bamubuzizaawo Jozirini agenda kukika abanga akizaawa akiza munanze no ndi ttiimu Dina oba gw'oli ttiimu ki simanyi naye ddagalasi namwagaliza dda okufuna mwana muwala ono olw'ensonga nti munange Jozirini byazaamuyisaamu bye bingi kaakati nno nkusaba subscribing liking era commenting tubeere nno nga tusisinkana mu ki mu follow episode ata kumirampeera akunkumira.